Yeah, but you are not tired. People are running up and down. What is happening, Afan? No, running up and down. It's now they're getting organized. You know, the message. A lot of people don't seem to get the message. Mm. And you know what? Because they don't have this TV, they don't have good TV. Now it's Geno Kasiye Gwanga. I had to run back home because this one is dangerous. What about who is carrying it on? So, Saturday, why don't you lock for Saturday? So you mean every shop should close? It should close because they are going to kill other people. Even you now. Yeah, I'm also going home. I don't know where you're coming from. This one traveled air. So who the hell are you? Okay, you might be a journalist, but you might be killing me now. And by the way, why don't you know? Tunda byakulya. Tugula buli agula agenda we. Neka siri atumazeke mene batukuba emigasi ne kabasaje ne batukuba. Butunava mu mbeera nange ne ngulo omugo onkuba nkuba ne nkutema naba mchamu. So already Museveni president Museveni tayogera ngako kugala batunda bichi byakulya ne DPC ne kasirye obaba bakitegera batya batukuba migo. So tuwali muntu atula kulirawo by the way tufe tutunda byakulya titutuza tuina bala tuina chovala tunda byakulya bantu baliye ya ansa yange kasirye yeddeko fetwa maze doctor nkokuteka tekera maji kasirye gatambula naguna fetu yeche tugenda kumbako lina bana fetu koyo tukuba tuli bantu bakulu. We are having joint operations generally like before, eh? Because this pandemic is not a joke. But at the same time, our people are taking it lightly. Like border borders have been given stern warning, don't carry people, you carry luggages. But you've seen most of them are carrying people, and that is why the traffic police, in liaison with other security agencies, has come up to stop them from doing that. Because the main purpose is to stop the acquiring of COVID-19 and spread of it in the country, in the region. That's why we are coming up and saying no. I cannot talk on behalf of General Kasiye Gwanga. You will look for him and probably will give you his part. But I am yet to verify the allegation, right? I'm yet to do that. Otherwise, the people must comply to the directives that were given by the head of state, the guidelines of Ministry of Health, and the task force of the district. Because we must fight for once and for all and make sure that we kick this pandemic out of our country. Embere aje ajikozeseza bwe president yalagide bantu kugala mirimu gyabo nga yate bwakola operation. So abantu bali badde abalekane bakola n'amanya nti babagambye bakuli bye baganye twabitegedde kakati abantu bali badde bagula business zaabwe endala ne bakola okusobola okwebeeza okubanga abantu balina amabanja n'ebizibu ebyenjawulo gwala abo abana ajja kuttako 10 abalala tujja mufuna z'obunafumbuteeka ku gavumenti yetayina ode emala.
bwaba yalagidde amaduka gasigalenga magule bagale mbutale ate omulala najanga akuba emiko nga gamba gagalewo obunafu bwa gavumenti era yetasobodde kulabirira abantu baayo banditusubidde wakanga bakuwadde akawunga n'ebijanjaalo weze tukoze ze tulya eseuya bulungi amale yingeza obuwunga bwange namanyago niyeze kasumba andrew wano trading store iyo anaaseeka ibula naye tuli bubi wano ku nakaseera bubunga fenna batugazizaawo mutunda kiwotunda batagga tutunda mmere kawunga muceere baali batugambye mbufe batulese tuguze abantu emmere naye kati tubiyingiza naffe katudde waka tetulina kyakola kubanga seewulira bulungi agambye agenda tutte emirambo gyetamanyi emyama gyaffe neze si mumenyi w'amateeka mugabe kansibewo sebo nkwegayidde kansibewo nakuba embeera mbi nnyo pulezidenti yatugamba fe abammere tutunde kuba nze ndi mulirwana weyo mulana nga bakubye embooko naye omusajja baze abamagye bali basatu jeno yabaduumira ne bagamba tuggalewo fe tulinawo nebitwafenafena tuli mu biyingiza naye atugambye dakiika bbiri okuyingiza ebintu ebyo gamba zima twegaliidde mu maduuka era oyo ne bajja ne bakocingira emundu awo naffe ne bakocinga waffe ffe ne tulemerayo naye ne bamukuba omusayi guguno oguli wa kyokka nga baatugamba fe abemmere tutunde tetulinamu kintu kyakyo nna okuleka emmere era abo nga tetubaguliza mu madirisa gye nooluyitamu ffenna nga tuddamu nga tuyingira egulu You know, the message, a lot of people don't seem to get the message. And you know what? Because they don't have DSTV, they don't have GoTV. Now it's Jeno Kasiye Gwanga. I had to run back home because this one is dangerous. What about? Who is carrying it on? So, Saturday. Why don't you lock for Saturday? So you mean every shop should close? They should close because they're going to kill other people. Even you now. Yeah, I'm also going home. I don't know where you're coming from. This one traveled air. So who the hell are you? Okay, you might be a journalist, but you might be killing me now. And by the way, why don't you tunda byakulya tugula buli agula agenda we naye kasiri atumaze ekemere mbatukuba emigasi nikabasajja ne batukuba bwe tunaava mu mbeera nange ningula omuggo nkuba nkuba ne nkutema n'aba mukyamu so already Museveni president Museveni tayogerangako kuggala batunda biki byakulya ne DPC ne kasiri oba bakitegeera batya batukuba miggo so tewali muntu atuula kulirawo by the way tufe tutunda byakulya titutuuza tulina bbaala tulina kyobala tutunda byakulya abantu balye ye ansa yange kasiri eyeddeko ffe twamaze dde okutandika okuteekateekera amagye kasiri gatambula nago naffe tuyiye kyetugenda okubakolera kuba naffe tukoyo tukuba tuli bantu bakulu kyekyokka ye ansa yewedde gye babagamba kasiri gwa we are having joint operations generally like before because this pandemic is not a joke. But at the same time, our people are taking it lightly. Like border borders have been given stern warning, don't carry people, you carry luggages. But you've seen most of them are carrying people, and that is why the traffic police, in liaison with other security agencies, has come up to stop them from doing that. Because the main purpose is to stop the acquiring of COVID-19 and spread of it in the country. In the region, that's why embera je agikozeseza bwe president yalagidde bantu kugala mirimu gyabwe nga yate bwakola operation so abantu bali badde abalekane bakola n'amanya nti babagambye bakuli bye baganye twabitegedde kakati abantu bali badde bagula business zaabwe endala ne bakola okusobola okwebeeza kubanga abantu balina amabanja n'ebizibu ebyenjawulo abaana ajja kuttako 10 abalala tujja mufuna zobunafu mbuteeka ku gavumenti yetalina ode emala bwaba yalagidde
amaduka gasigalenga magule bagale mbutale atomulala najanga akuba emikonga agamba gagalewo obunafu bwa government era yetasobodde kulabirira abantu bayo bandi tusubide wakanga bakuwadde akawunga n'ebijanjalo bwe tukoze ze tulya.